Omukozi yasanze bakamabe nga bali mu kwepicha we yabadde taluwoleza nti agenda kubasanga mu kifo kyabadde tasuubira nti basobola okwepichizaamu ayina obubaka bwasindikira abakozi banne. Wabula nga tetunnabateekawo obwo bubaka, baganda bange, nina kye njagala mbasomese olunaku olwaleero era nga byonna tugenda bimanya mu katambi nga kano. Baganda baffe bangi nnyo abazze bakola obutambi nga buno. Bakama bange mbasanze mu ffumbiro nga beepiikya, simanya mbasanze mu toyireeti nga gye beekolera, simanya mbasanze mu ntebe, simanya mbasanze mu ddiiro, simanya emabega w'ebikomera, simanya wano, simanya wali. Baganda bange, ogwo si gwe mulimu gwo. Tusiiba tubagamba nnyo mumanye emirimu gyammwe emituufu egyabatwala gye muba mubeerako. Emirimu egitali gyammwe temugirondoola kati nga bakamaaba okwepiikya bali baddembe okukola buli kimu kye baagala kuba gali maka gaabwe. Tugenda wuliriza akatambi kano. Wabula yenna yenna anaalaba akatambi kano tusaba otuwe endowooza yo era ng'endowooza yo egenda kukola ky'amaanyi nnyo wano we tubagambira. Commentinga ku butambi bwe tuteekayo tumanye endowooza yo n'entegeera yo engeri gy'olabamu ebintu kubanga oli mmemba. Bw'oba osubscribe nze ku channel ya feeno oba ofuuse mmemba mwekyo obeera teacher obeera kansola tukutwala okubanga ng'omuntu agayidinga banne abalala, tukutwala okubanga motivational speaker, tukutwala okubanga omuntu a inspiringa abalala. Kyovula batukugamba tovaawo ku butambi buno nga tokomenti nze komenti nga tumanye entegeera yo n'abalala bajja kuba nga bayita mu comments zo babeera bayiga mu nnyo. Wabula ng'ataata n'abasubscribinga tetulina kyakukolera nga bulijjo obutambi nga buno bugenda kumi ogenda bumiisinga ate ng'obwetaaga. Yenze Shila Adita katugendeko mu katambi kono omuwala tukawulirize tukomewo tukakubaganyeko ebirowoozo. Baana mmwe saasanze bosi wange bali mu kwepiikiza mu ttooyi. Naye nze saakitutte nga kikulu kubanga abantu bafumbo we baagalidde bakolaki we beepiikiza. Saakitutte nga kikulu naye munnange omukazi ate like ensonyi oba ze zaamukutte kati azigyemu mpalana naye kambaviire nga we kyabadde. Twagenzeyo okukyala tetwasuza we twakyadde twapangisiza hotel. Kati buhotel bwenu nga mbumanyi nti gubeeramu obulumu bungi naye nga tooyeemu yeebeeramu oba okitegeera. Kati baasuze n'abaana kirabika kye kyabalemesezza oba okwepiikiza mu lumu yaabwe. Baasuze n'abaana nga bakulukulumuko. Kati nange nemberako ne beensula nabo. Kati okutwaliza awamu ka hotelo kaabadde katono ku bantu be twabadde tuli bangi. Kati ne bagenda mu ttooyi ne beepiikiza eyo. Nze kati olwaza okusa ekiro njagala genda mu ttooyi. Kati nagenze osanga omukazi nagenze okuwulira omukazi ali mashaallah nga kale asikina okutwaliza awamu asikina. Kati ne nkonkona kubanga nasoose neyimirawo nga ssaawa emu nga ndaba tebavaayo ate nga omukazi ayogeramu ddala oba okitegeera ate nga nze omusulo ogunuma mukukimanya ogwo omusulo gw'ekiro ogwo oba tosobola nagusiba ogwo okukugye mu tulo. Kati ng'obuli omukazi ayogeramu kati ng'omukazi ayongeramu okusikina omukazi akyuka nga nze omusulo ogunuma njagala genda mutoyifuka oba okitegeera. Kati munanga nkonkona olwakonkonye nga basooka basirika naye nze saategedde bye baabaddeko like saategedde nti baabali mukwepiikya mu kusooka bana abantu batera okugenda n'amasimu matooyi gaabwe oba sometimes okwogerera ku ssimu ng'ali mu ttooyi. Kati nze mu kusooka saategedde nti bali mu kwepiikya okitegeera. Munnange nga nsooka nkonkona nga basooka basirika nga nziramu nkonkona ogwokubiri ng'ate omukazi ayita amannya g'abaana be. Kati nga nsooka nsirika kati naddamu n'ayita ne mugamba sinze ne mbagamba nze Kadama ne mbagamba nze Liliyani. Kati ne basooka ne babeera omu ne basirikira kyokka nga nange omusulo okukola ki gunnuma nange ne nnyimirawo awo n'ensigalawo nga mpulira njagala nfuke ndyoka enzireyo nga sisobola nagusiba gwabadde gunnuma kubanga baaluddemu. Kati nga bafulumayo
webafulumye yo ndi muntu mukulu bakimanyi baba kimanyi kyengenda okulowooza naye ate munanga omukazi yabujja embusu omukazi bananga anefulidde tesimanyi nakumanya byebyo byebyo nga we mubiwulidde mu katambi byonna ebibadde mu katambi bituufu si bigambo byange siyeyeza biyiiye wabula mubyewuliriddeko omuntu yennyini yakola akatambi ng'ali mu kweyogerera era zezo ensonga z'abadde atuusa ku bannayuganda bonna abakola mu nnyumba naye nga ki ekibatuusa ku ekyo abaana ab'obuwala kiki ekibatuusa ku ekyo lwaki muwogera yogera lwaki muwogera yogera nnyo ezo ensonga doza marital issues ziyina kukoma eyo mu nnyumba ate era abantu be mukolera bantu bakulu so yo oso muntu mukulu bantu bano ky'ova olaba bwe baba ba applying for workers that are going to work for them they need workers abayina experience both mentally and physically betaga abantu abayina kubaana nga gwe wakera ku makya n'olaba kuleeba baagala abantu bakolera nga baafumbirwako nga waliko omufumbo oba nga obadde mufumbo beba abantu be banoonya si abaana abato bayina ensonga lwaki baagala abantu abazaddeko oba abantu abafumbiddwako nti whatever you will see ekiri mu nnyumba eyo ojja sobola okukisirikira era bayina ensonga muli egamba nti byonna byonna byonoolaba ojja kuba obitegeera kubanga oli muntu mukulu abamu ku mmwe mugenda kumbuuza naye muntu waddembe okukomplaininga oli waddembe okukomplaininga naye weya oli waddembe okukomplaininga naye hawo bali bantu bafumba bakira ku makyane bazimba ennyumba yaabwe that means everything in that house belongs to them including efumbiro including toilet, including couch, including sitting room, dining room, everywhere wali wabwe. Baddembe okukolerawo each and everything kye baagala. Wabula gwe olina kukola otya bw'oba obalabye. Bw'oba obalabye, in that case, give them privacy. Kubanga ekintu ekiri mu kukolebwa, it's not a new activity. It's not a new activity to both you and them. Era baba bamanyi okitegeera. Singa oba okutte mukamaawo nga yeebase na muntu wabbali atali baawe wandivuddeyo n'otunyumiza era n'okuba omulanga bannanga omukazi ayenda ate era nga it's none of your business oli ali mu maka ge mwakolera katuddeyo ku nsonga yo complaining you're free to complain naye how go direct to them obagambe I'm uncomfortable seeing you people nga muli mu kwegatta it makes me uncomfortable bajja kubanga bakitegeera naye don't come on internet ate obaabye bakama bange nabakutte bepikya and so what kikyo otamanyi kyebakoze kale gw'olowooza kikyo kyebakoze kyebatayina kukola those are married people bebi n'ebintu bye tubagambako ne tubawoni nga ne tubagamba bannange bantu baffe w'olabanga ABCD ebintu ebyo bisirikire bw'okolanga bw'oti ne bw'oti tojja funa buzibu some of you mufuna obuzibu olw'ensonga temumanyi we mukoma naye kasita onoobanga otegedde w'okoma naddala ng'olina omuwalabu nze mbagamba ekiyumba kijja bbanyumira this people are not easy ekiyumba kijja bbanyumira emirimu gyammwe gijja bbagondera lwa nsonga gwe omanyi ekkomo lyo wa w'otandikira iwa w'okoma naye bw'onoogenda nga buli wamu gwe oyagala oteekawo ennyindo muganda wange things won't be easy for you yenze Sheila Adita kamanye entegeerayo nga bweyambisa comment section embagala nnyo see you in my next video.